Tuli ku lifestyle mwebale kutugoberera nze waswa Emmanuel kubanga kutuusaako buli kimu mujebale gye mukwasaganya Frank Gashumba nga bulijjo bwomumanyi ye yatugamba nti babanyarwanda the fight to the last breath yatugamba nti balwana kutuuka ku ssaawa esembayo tebatinkula ntalo okujja nga gobasiikudde naye lwotalo lwe baluggala luwedde era indeed bakyolesezza ku Tina Fierce okubanga balunyuka otalo nga Tina Fierce bamugye ku mpewo Adina au mkulu na vudio ne yewana kulwa mwala okulwa ntolo na alumalako na agama timbutufu okuvuma nibanga okubalu mbagana mbonga bo bagashumba kubanga kwe wala sente mbanga kubanga sawa yona uweja kuziza ayo katiba gamba guo kubalu mba ubedanga wa uze banja kubanga sawa yona baba jaku dizo moto omulio guligwe njini agama tiye echo buli ekikolebwako ku muntu ekibi aba ina kusasulwa kibi obukitegera era nayozayoza muwala we olw'okuyimirirawo n'alwanisa olutalo lwa Tina Fierce mpaka lwe yamugye ku mpewo ye Frank Gashumba atawo sikanyiza naye mukulu kubaga okulembera abavumi wano obukitegera wano wavumu obwakabaka n'ogaana okwetonda obukitegera wano gw'okulembera abavumu ovumu enkya neggula abantu naye ate mulaba kuttemuko ne mutabuka ate bubi nnyo naye anyway buli kiseera buli muntu aba n'ekiseera kye era buli kintu kibaako n'enkomerero yaakyo anadde sikusuubira tege okuvaayo kusupportinga muwalawo for this one day one time kisobola otuuka ku muwalawo ne bamuyiribya ne bamutwala misinde simanyi wawoolidda naye nakugamba oli musajja w'amaanyi gw'obeezezaawo muwalawo naye ensi lwerivavaamu mulijiwulira nga batwala emisinde so anyways sechako sikunze lichango ndenye nyoma kulu gokuva newe wana nokuyoza ezo omwana ngali muntalo zino zola bako people like Tina Fierce ni wangu badibo byaliwo but it don't be the best solution kumugobisa kumpeo because ina family ina abo kulabirira wadenga namwe muga mu ina family watch tegera so tonza kumancha abalooza mu season ya covid yene ya corona omuntu kugobisa kumulimo sometimes ekiba kirungi aliskade mwali bade mukosecha Lydia Jasmine ne Ibrahim Kasa because Ibrahim ya zemisango Jasmine natabuka na Jasmine nakiriza apology yani ya Ibrahim watch tegera kwa season nje tulimu buli omuwali waino kubanga walabira omwezi ne njuba okusoka kubanga abao otherwise anyway ekyo kubanga Tina Fierce yagobedo kumpeo chipich kwa senaku because mimi mjeuga ntajira bika omuntu wali nga wafuna kaogo no kubezawo bulambwe you know no nagobwa sometimes chiba chipi na ye te wachakula buli kintu kijja n'ensonga zaacho na ye atega shumba kuva ne we wana noteke tafali kumwalao ate yite chala ze mtima gwa buzadde na waseruganda because na government mwene wangu badega shimba woli batoina manyi kusinga media ne mwala utaina manyi kusinga media media yeno mujetaga nnyo kule bintu byamwe okimanyi uli akugera ko kubezezawo no mwala obutala buno bwafuna ku TV enja negulo Weba beza oso chuli kachitia nga munama eriba namawulira abalala nga munama lye munnabwe ate mmwe betu promoting echane gulo mwe musingo funa muchuti no kusinga fe mukubira omuyimbi wa nechikopo na kuwalonje nejula nga ina milioni nga bibiri gwe ya mukubidde ngo ina mitwalo 10 obo kitegera so but kumubuli mbera waino kuba wayamba muno kutuka ku top so mwe musingo funa no kusinga bana mawulire na yate wakuwa ko a bad story arota bokanyo joli singa mole gaite gakukuba bitu bidi positive oba singa te gakubera ko singa we muli singa te muli wo so chibi naye chemukola des chirunji